Bannayuganda bakyakungubagira omusajja aterya ntama omulongo Kato Lubwama eyabuka mu kiro ekyakeesa olunaku olw'okusatu ssabbiiti eno. Abantu ab'enjawulo omuli abakulembeze mu gavumenti ne bannabyabufuzi ab'enjawulo bakyagenda mu maka ge mutundwe okumukungubagira. Olw'eggulo lwaleero, Minisita w'ensonga z'ettaka Judith Nabakooba naye atuuseeko mu maka ge era asabye bannayuganda okuyigira ku Kato Lubwama engeri gy'akozesezzaamu amagezi n'ebitone Katonda bye yamuwa okuzimba eggwanga lye. Nti Kato bw'abadde bwe yalina ebitiibwa bw'atyo ne bwe yava mu Palamenti bw'atyo bw'abadde ate nga takusanga n'awulira ennaku nti oba ggwe olina w'olya nga bw'atyo bw'akutwalira kugamba nti Nabakooba kino ne mutuula ne mwogera ne muwuliziganya nga tujja kuddamu. Nga ye muntu ali awusiga nti siina na omanyi omuntu muzibu wa kunyonyola but Kato abadde muntu. Oluvannyuma akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Palamenti atuuse n'abuuza ku bakungubazi era ategeezezza ng'eggwanga bwe lifiiriddwa omusajja ow'amaanyi. Naye nga Kato mwa w'amazima abadde w'amazima abantu bangi bakuusa ng'akuwulira ky'ayagala n'ekyatayagala ng'akikubuulira. Tumusaaliddwa nnyo era nziramu okugamba kino. Naddala abaana ba Buganda ndoozi obwakazi bw'amatu bututuse. Buli muntu awuliriza bimusemberedde ku bigere. Mpuga agamba nti Kato Lubwama emyaka 53 gy'amaze ku nsi tegimusaze kubanga byakoze birabwako era yeebazizza Katonda eyamuwa amagezi n'obuvumu obumukozesezza eby'amaanyi. Nsaba bannaddippi omutima Kato gw'abadde alina ogutali mu bukuusa tugukuume tuguzimbe. Tugukume kume tuguleete wamu tutambulire wamu y'ensonga esinga obunene. Wabula mu mbeera y'emu obudde obadde bwongera Pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu naye n'atuuka mu maka ga Kato Lubwama e Mutundwe. Wano Robert Kyagulanyi Ssentamu bw'asabidde bannabitone naddala abayimbi abazannyi ba katemba n'emizannyo emirala okukozesa ebitone byabwe okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga. Eggwanga lifiiriddwa omusajja omuyiiya a playing the role ye eyamanyi enyo. So situnulira just nganze omuntu na icha badatugasa fenna okutwalira wamu. Is an inspiration. Temwandi badde wano wiki namba nga Kato tali wana. Kyagulanyi era alabudde bannabyabufuzi n'abavubuka abakozesa bannabyabufuzi oluvannyuma lw'okubasuubiza ebitole by'emmere nti bakimanye nti bannayuganda babeera babaliddemu olukwe. Njagala nango kikkaanya mukulu wange Nyanzi kyayogedde nti abaana ba wano tukozesebwa nnyo okulemesa enkyukakyuka yaffe. Abaana ba wano tukozesebwa nnyo okunafuya bannaffe. Abaana ba wano tukozesebwa nnyo okwenafuya. Kiri very important buli omu akijjukize mwene tuleme ekijjukiranga nga tuziika bannaffe. Bannabyabufuzi abalala ombadde n'ababaka ba Palamenti nabo boogedde ku Kato Lubwama. Ekindeese wano Kato abadde mukwano gwange nnyo naye nga kyensinga okumwagalako kiri kimu. Kato ng'akubuulira ekiri ku mutima gwe nga teyeekweka. Nti ye muntu eyategeera ekirabo kye n'akizuula bwe yamala okizuula n'akikozesa ate n'akigroominga ate n'akifunamu. Kubanga yagenda ogenda mu Palamenti ng'alina ke yeekoledde nga talinga bano abagenda mu Palamenti ku zero. Wabula wasoosewo okusabira omwoyo gwa Kato Lubwama era nga Pastor Dr. Godfrey Luwaga asabye abantu obutasaliranga bannaabwe musango nga bafudde kubanga Katonda ekyo yakyesigaliza. Takuta naye obunnanfuusi bubi ate musiimeeko. Omuntu bw'akola ekirungi mukole ki? Musiime. Kati olunaku olw'enkya omulambo gwa Kato Lubwama gusuubirwa okutwalibwa ku National Theatre bannabitone okumukubako eriiso evannyuma olwo olwokubiri gutwalibwe mu maka ga bajjajjaabe enkozi mu disitulikiti y'MPG. Kato Lubwama wakuziikibwa ku lwokusatu lwa ssabbiiti ejja. Abantu bangi boogedde ebigambo eby'enjawulo ku mulongo Kato ng'abadde omuntu mulamu ayagaliza ayiya ennyo. Gwe ku nsi kuno bw'ona avaawo kiki kye bali kwogerako? Nze Sandra Nabagala ku BBS Terefayina Ageesigika. Webali nnyo Sandra.